Bulungi omulagi wa Baba TV tukwaniza nnyo nate olunaku olwaleero. Once again tulidde muganda wange Samuel Mwesigwa ali ku mirimu emitongole mu mambuka g'eggwanga. Program the platform z'emutano wambega Aloysius Matovu Junior. Kulisa nnyo mawulire amakonde nsuubira nti ensonga zitegedde bulungi nnyo awo nno naffe tugenda okuva ate tubambage tulabe engeri esobola okuteeka ettaffaali ku byobufuzi bya Uganda. Ndi wano ku nzite headquarters bangambe olwairo tufulumyeko omwaka guno tugenda kubeera nnyo ebweru wa studio nga sobola okutuukirira abantu mu bifo byammwe gye muli. Era nga olunaku olwaleero nina omukulu Harold Kaija ono nga mwogezi owa ekibiina ekya Forum for Democratic Change. Twagala okulaba ensonga ez'ebyobufuzi ngeri gye zitambuddemu omwaka oguwedde ate n'ebyobufuzi kati engeri gye kiri nti ebyokulonda byaweddewo. Twagala kulaba enkulaakulana okukola tukiyite development, politics in development. Bwetyo tugenda okubanga tutambula wano nawali okusobola okutegeera ensonga ez'enjawulo. Sebo nsanyusa okulaba Baba T. Ogezi noyita mutabani wa Mbega? Yes. Situumire. Njagala otwala musana okulamusa bannaffe tuli mu Buwambe. Bannaffe bannankyukakyuka. Kubanga ate bangi tuli mu Buwambe naye nga ate bebayambako beba RP. Mweya fata okubeera mu kkomera babalondamu abakulya kati abakulya n'alowooza nti yesimusire buli omu ku bwe bali yabaga musirike yabaloopa omufulumako ebweru yabakunga muyingire naye bamalizanga naye akola ki nga Diamond ayingira kati abo ate bwe tugezaho kulwana kulibaletinga. Njagala okulamusa bannaffe banna Red Card Front mu ggwanga lyonna kubanga ekintu ekyavudde mu mwaka gwa 2021 kwe kutandika ekisinde ekyo ekigenda ekikunga bannayuganda okulaba nga tufuna enkyukakyuka mu bwangu taliko detail okujjawo ojja kutereezamu ku ssebo z'emyuka Ssaabawandiisi w'ekibiina ky'effuzi omumyuka Ssaabawandiisi njogerera mu Red Card gyenkwata omuzindaalo so ayogerera ekibiina ye mubaka wange Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda mubaka w'ekirate kifuutwa wa Forum for Democratic Change. Njagala okuyozaayoza bannayuganda mwenna okuyingira omwaka gwa 2022 kubanga mu Uganda omuntu okumalawo olunaku oba okoze omulimu gw'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Oluzungu bagamba Uganda lives by accident and dies by design. Tulina kukuya mutabifu munaku bakulya obeera tewaliwo nteekateeka kuyamba kubeerawo. Tuli ba survivor tulwanako buki bwerwale nsooka kati oyo munnayuganda fana bwaki yeetaaga okuyozaayoza okuyingira guno omwaka. Era kyova olaba ffe tulina enteekateeka buli munnayuganda tugenda muwa certificate Mwai Museveni ng'agenza aliba omulamu. Munnayuganda aliba omulamu tujja muwa certificate of survival okubanga asobodde okula nako okutuuka. Kyogamba nti embeera mbi nnyo ekyo. Embeera mbi nnyo nnyo nti olwaleero bannayuganda ebitundu 40 buli 100 bali mu bwavu. Buli statistics eza gavumenti zebatafuula public zebalina bw'oyogera nabo abo baavu mu nkupe. Kyova olaba mu nguudo za Uganda zonna eziba mu kibuga akawungeezo oyinza okulooza balama nga bagenda Namugongo naye ng'oluusi amakubo tegasonga Namugongo nga baddaka kilomita eziwere 10-15 abo batebali. So abo abantu abafaanana bwe bati tusa kutabayeza okujjawo kye saaseera gyangu mu introduction yange kwe kwebaza bonna basobodde okusimba ku miti. Era nga nsaba buli munnayuganda guno mwaka tukutandika waakiri simbayo omuti ogwo gumusinga abantu miliyoni 42 tusimba emiti miliyoni 42 nabali bagenda okutema ngera aliwo kitusobodde okulaza obutonde bw'ensi tusobole okulaba nga tukukola ki tukutaba. So nze nga environmental sera nnyo kwagala kufuna platform nga iyo nesikikozesa naddala kati bannaffe ab'ebusoga abasinga okulaba Baba TV eno ne bannaffe abalabawuliza mu lulimi ekyo kyembasabye baagaliza omwaka gwa 2022 tukole ebyetaagisa okulaba nga naffe tubeera eggwanga
mutuyagalira. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Once again mbaniriza program the platform nze mutano wambega Aloysius Matovu Junior. Gwe nina Harold Kaija kuva mu Forum for Democratic Change. Ne Red Card Front. Ojja kubonyambako kubanga obuvunanyizibwa olina bungi nnyo. Omwaka oyinza kunzi kwotya biri abemugumu okusinziira gwe engeri gy'obadde olabamu ebyobufuzi gubaddemu ebintu bingi okulonda gubaddemu lumba Congo gubaddemu bomu gubaddemu ebintu bingi COVID rapid in just a few minutes. Oli wagamba okurapinga emyaka gya Uganda gyo bizibu kubanga tubeera ku no change. Naye ngina emyaka ebiri gya COVID sikipize ddaala nanja afuna ddaala eyabo mu mwaka tandika okuteekamu kiweereza bwenatamba. Naye guno omwaka oba ogwogerako kuba gulwogedde okutulaga ddala tuli buwambi kuba mu guno omwaka Mwai Museveni bw'agenze n'atikkira ababbi n'agamba obuwanga obwe ssente nnyingi nnyo tokyalimu sente za gavumenti obeera investor tukire omwaka guno gwongedde okulaga Mwai Museveni ne banne nti bagongera otukaliga kuba kati yeeyongera emyaka 5 okujjako bannayuganda nga bannannyini nsi ebagambye mulekeraawo badde empuliriza BBC ku makya. Omwogezi wa BBC abadde ayogera ku Sudan n'agamba ensonga mu Sudan international community oba amawanga ag'ebweru tegakyalina bugaziramula strict abantu okwesitukiramu ne bagamba Sudan bwe twagale kuleki. Prime Minister ekyali temuga nti abantu bweru y'abantu nga kyabagezaho okulaga nti okwagala kw'abantu kugenda kubeerawo singa abayambyeko be Uganda baawa bo bennyini. Ekigambo ekyo kiwulidde ku BBC ne nga singa buli munnayuganda abadde akiwulira singa bakyogedde ku baba ne bategeera nti amawanga ga Africa abadde nga ategeeza amawanga ga Africa agalimu obwannakyemalira muleme kulowooza nti wagenda kubeerawo ensi endala egenda okujja okubayamba wabula mmwe. Era kyoyinza okusingako guno omwaka guno oguwedde kyekyo kye twatandiseewo kubanga amaze okukulaga nti bagenda kututwala baleese abavubi wabalaba era n'entambula y'abavubi n'enkola y'emirimu y'abavubi babamanyi baga nti olyanga muvubi omuvubi byali byenayo bwabifuna bwabirya taterekerawo nkya kubanga amanyi ennyanja kati obalina eno owulira sente za gavumenti buli asanga ng'akwata ezize ng'aziteekamu walaba guni ng'atuwulira atone jeno asone ndakulita jeno ng'agamba nti abantu 2 trillion 10 buli trillion erimu billion 10 buli billion erimu million 10 kakati million wakitegereka million bw'osusayo emirundi 10 nti abantu 2 bazirya nekitegeeza kitya nti buli omu agenda billion aka 5 zibagabana. Ekyo naye gigi yakitegeezezza era twanabaawo mu gavumenti akiwakanya naye nga bannagambye nti bannayuganda abasinga tuli mu buwambi mu nsi endala statement eyo neefuluma singa nakatukyali ku nguudo mukoleko ki twagala okubamanya abantu abo twagala bate eggwanga lyaffe kubanga tomanyi trillion 10 kizinza kukola singa zigenda nezikola omulimu gwe ziyinza okukola. Kaija bw'otunuulira Uganda engeri gye settingibwamu n'otunula n'ensi ziringa bolaba ensi z'Abawarabu engeri gye ziriwo olaba nga ebyawukana ku Uganda ku nsi ziri mu approach eyo gyoyagala bingi bali balina stable food eryemu nti mugaati oba ngano ffe omuntu alye mumwanyi akola ki alye emberenge alye akawunga owakalo owalumonde ow'amatooke
tetulina kitugatta wano ng'eggwanga okuleka nga bonoga nti oluyimba lw'eggwanga golowooza nti abantu basobola okuvaayo ne bakola ekyo kyoyagala ng'ebibagatta bitono okusinga ebyo baawula mu nteekateeka Mwai Museveni gyateeseteese eggwanga lyo buli lwasi bayogeraga abapirizanti bange bali ebitundu mpaka abo be bannayuganda abatakolerera cash sente bayita bazenkolawo zendya Bank of Uganda tegeeza nti ebitundu 40 buli 100 bannayuganda bamala omwezi mulamba tebakotte wadde ku siringi 10 kakati ekiteeketeeke kyovula mbali abantu beeri babeerawo ku sente kalinga bulali bannakenya era enkulu b'ekenya togisenyerako nti bannakenya weetaaga sente okubaawo kati wano batusetinga tubeerawo ku bwaka gwe nage tubeerawo ku bwa Katonda enkuba neetonya n'ozimba n'oteekawo kimwogo kyo covid oli ng'atandika eggulo limu baali bandeetedde ekikolwa kya Bogoya kakati baggalawo nga kyatuuse najja nankumbi netasagendayo omusirikale n'akisimba covid agenda okudda tuke najja nankumbi nga bampa ekiwago ekya Bogoya ojjukira Bogoya otiye yono kati Uganda bwetyo bwekola ki gye badizayinize babateeke mukomera kubanga babawa akawunga so yenjawulo eri wakati wa Uganda nabali nti bali buli lwoba tolina ssente ofa era kyovulaga nti ab'omu kibuga tebawagira gavumenti waki omuntu abeera mu kibuga ssente ziri mu mwalitu webulamu bwe oba tozirina obweddi kati bambi abali mu kyalo enkuba n'omusana bwe bulamu bwabwe enkuba bwetonya n'alima mwogo we n'alikola biki bwafunyeko obutono n'abutunda naye tulina okubasitula ebirooto byabwe kubanga mu Uganda kibayinza okukola kwe kussa abantu ebirooto byabwe ne bibeera wansi n'osanga omuntu ali mu kusaba Katonda singa Katonda amumpaayo 15 ng'oli mu kwogera n'okwoli asaba Katonda mu biliyoni 5 kati prayers akoziraba ne bakwetta n'ojja nogali Mukama yeebaziwe nti Mukama yati amina nasebeka nampe ku myezi 5 ng'olina munna asaba ki biliyoni kyovula osanga omusajja w'NRM n'omusanga wapraputire mu kkubo gundi oli otya n'akukwata gwe mitwalo nga manyi oyinza namwaka lwe n'agikuwa naye n'asanga olya omuwagizi w'NRM n'amuwa ku myezi 12 tebaagala basitula levo nze nalinga mu saidi z'ebusoge ng'oli akutte bikwini bya siringi ebi ng'omuntu adeemye okujja okulonda n'amuwa ekyebibiri ekyebitaano lwere nagera n'amulonda lwaki ng'ekyebibiri oli mulamu ekikulu ekyebitaano mulamu ekikulu kati ate nze tolina muwendo gwa sente guyinza kumpakuwa kalo ne bumpa biliyoni ngenda nenonda Ronald Muhinda nga kusagala kuwaki kalulu naye kaloga omusajja ampadde senere nti mmeka 2-5 nga nze ne bwejja nompa miliyoni sijja kuwa kalulu so nti okuteekateeka abantu baffe bateeseteese ng'ebiru byabwe ne beera biki bitono era kyovuula olutalo gavumenti lweyisinga okubeerawo butajja ku mpewo zino kale zo TV bamanya bannayuganda abala TV balinga ebitundu 210 bazireka batono bali mmakinebwe yese nti abo basobola okunoonya amawulire abasoma amawulire emitwalo 3 naye ate nezugulwa negibanga nga mutwalo kakale kitegeeza omanyi bakibala naye kati bwe ŋŋamba nti ŋŋende entambule ŋŋende ebudyope ŋŋende ebuyende ŋŋende ku ground olwo RDC tajja kukkiriza kutuukayo kubanga eyo message ogenda n'obuli omuntu mbu naawe eri emmoloka gundi gy'alina Katonda teyafa nayo mu lubuto naawe osobola okikola okubeera nayo bizinesi gy'olafamu gy'alina naawe okkiriza okubeera nayo omwana wo okusomera mu masomero agasoma miliyoni 5 naawe gwe weetaaga nagendako ebusoga ne banga nti ngenze mu kabondo k'NRM bwe bakuŋŋaanyiza abande nga ntunuulidde abantu abali wano tewaliwo omuntu akwalifayinga kubeerawo NRM oli nambuza ab'NRM bafaanana batya ne mugamba ab'NRM oli bwajja n'emmoloka zino zitayoola omudidi ng'ejja etukuta ezo ziviye miliyoni 7 baŋŋamba mbu NRM ebeera omugambo oli mutuufu oli bwe musanga ayina faamu yika nga 10 kuliko ente 1,500
ngabo ibena le makoleki abeewo wabali omwana we abanga asoma mu international school gyasoma milioni 15 2 etamu oyo enale makoleki ebeewo ne mungamba naye gwe akyayambala sapatu za black and white gwe kubasomeseza mu UPE ng'omwana we asasula 12 gwe abeera mu eyo embeera efaanana bwetu gwe tolina bw'ogamba enale makoleki ebeewo be bali benagambye abali mu buwambe betugezaako nabo okununula naye ng'ate bali sayidi abali abatukola ki abatuwaaba so yeyo Uganda gyolaba ki olwaleero ng'abaana waliwo abaana badde basoma nga n'okuyita bayita kakati bali abaabalala okisinza okulaba kuno kwe kulaba gye bayita the great divide okusiiga eggwanga lyaffe nolekamu enseezi bbiri nze nesimbawo wano mu Kampala Central nali nga nsiigira abantu Kampala Central nti kikifaananyi kya Uganda ekituufu mu luzungu gye bayitaga apartheid naye nga apartheid mu Uganda mweri naye nga yabaddugavu nabagambanga mu campaign nti olaba oluguudo oluva ku bubeera busosoze mu busosoze naye nga bulimu obutali bwekayanga nti mwe mubeere eno namuno kyaliwo sijja kusosola nti wano abagundi bano babeere eno nano babeere eno kati oluguudo lwa Kira Road okuva kugundi okuva ekira Road ne lutambula netuuka ewaali mpaka eri Kampala ne tutambula ne lwaka Kitukumu House ne lugenda wali nga ebadde game ebadde Shoprite kakati abo bali mu nsi ndala akati oluguudo side eno bali mu nsi ndala n'aba side eno bali mu nsi ndala abantu ba side eri basula mu mayumba nga kalinga ka square bwe kati kakati nabeeramu nezibayita deeka obwo butando bwakalina kati omwami ali eri waggulu abaana basula wano bwe batyo baba bakola ebyago ekiro omwana agamba taata obiwulidde ebyakukyudde ebikoze eki bijemu abo bakolaki bwe bagenda okugula mu butale bwabwe bwe baggalawo olwa covid takisi zaabwe tambula yaabwe ya booda ezo zebaggala era gyemirimu gyabwe kyaki zaabwe za njawulo amasomero agaabwe emusomero gyawereze ku myezi 12 kakati bano abeena okololo nakasero basabira mu All Saints Church basabira mu Christ the King basalira ku wa BMK era ng'obalaba amaduuka mu bagula gebayita moolo ne covid bere kugulawo bebasokola ki okuggulawo emmotoka ezitambula eno ziraba era zizo ne poloti zeeno ziri mu miliyoni za dola n'enguudo namu zensi ki kakati ekyo mu Uganda kiri wonna kati bw'owulira nti omuntu akkiriza abantu 1,200 buli omu agenda biliyoni 5 ng'ate tawa musolo aba ayongedde okukulaga nti mumubeere eri naffe tubeere eno bali abaana badde basomera ku Zoom era ne bayita okugjako ekya singa kyabadde kisobola badde basobola okugamba UNEP abaana baabwe abali mu P7 abali mu S4 abali mu S6 bakole ki bayite nekyo nekigaana kati abaali beetaaga okuyita babasula ne babajja Uganda ne yabatwala Tanzania ne batwala ne Kenya ne bayita kyovola bagambye nti amasomero gaguddewo nti bagenda kusomesa ku speed wagamba speed mubagamba gwowuwo naye bali abaabwe bagenda kutuusa butuusa ki mukolo naye nga babadde bamukola zezense ebbiri zetwongedde okulaba okulinyirira eddembe ly'obuntu kyovola muguno omwaka Mai Museveni wagiddewo bbeeyi n'akyogerawo nga tekiisana mu palamenti nekikola abaka ba palamenti n'abantu abalala obamanyi bali mukomera bali ebeebase teri abanyegako olunaku lwaliro yongedde okulaga nti bayita family rule nti abooluganda abako n'ab'emikwano bongedde okunyweza ekintu kyabwe so kati ekyo kyekibadde mu mwaka okola ki guno naye essuubi kati buli munnayuganda lyalina ayagala okwenunula ye red card kyetwagamba tuteekewo ekisinde ekikwasaganya abantu bonna abalaba ng'embeera bwetambula tebajagala mbi yeetaaga okukyusa naye nga kisukka enjawukana mu byobufuzi enjawukana mu langi enjawukana mu butonde n'abalala bonna gwe kasooga awo njagala ebintu bityo naye bw'obanga oli mu NRM red card front ekolaki ekwetaaga ekuyita netugamba bwe twamala okukironkinga netugamba nti akanwaluza kiki ekigenda kukola ki netulula gye bayita crisis ekizibu mu byenfuna
mu byobufuzi ne mu mbeera z'abantu. Ebyobufuzi mbikubuulidde abavubi bali mu kintu buli omu batambula nga baagala, ebyenfuna obiraba ndiyo bitunula nga byagala abantu bali abagali buli wakeedi gyolagako eriko gundi space to rate oba olowooza naye mugagga mupye Kampala naye nga kitegeeza nti wali bw'oba oyagala jangu oyingire nti kati buli omu otunula olwali abantu amabanja nga bali wano. Mwai Museveni yadde ate eggwanga abaana ba bodaboda omusango gwako tugumanyi era n'asigala nga abatize natti kati bwe tutyo bwetukola kintu kisiiga tugaa nti kati ebintu bye tubivaako tutya ne tuleeta kye twayita the transition agenda nti weetaagawo okuziteekawo gavumenti endala ejja okuteekateeka eggwanga lino okulissa mu mbeera ey'eggwanga erigwanidde tugende mu kalweki akamazawo n'obwenkanya. Soko simbe wakati awo tuli ku Baba TV Obusoga Blaire ndi ne omukulu Harold Kaija okuva mu FDC. Tukubira torch mwaka nga bwe gubadde tugenda kumulamuko Karononyo then bwe tukomawo kibuuzo kyendeka waggulu kiri nti mu constitution mulimu kitwandiyise omwaganya ogusobozesa okuyita ebibiina byonna ebivuganya oba ekikulembedde gavumenti okusobola okubanga bajja mu kutwandiyise okuteesa gyewandiyise National Consultative Meeting. Lwaki tetunakozesa kkuba eryo? Amaanyi gaffe ne tugateeka nnyo ku iPod gendabanga abamu baganye n'okugisaamu ekitiibwa nga ne FDC kwegamweri. Lwaki tugenda mu red card n'ekyetwandiyise is it National Transition Government? Lwaki tetusooka kukozesa makubo gali abiri oba ekkubo erimu then ne tulyoka tuyingira n'ekkubo eryokusatu nga biri ebisooka biremereddwa? Tuli ku program the platform tukomawo program eyasinga okulabibwa n'okukubirizibwa obulungi okusinziira ku abaanoonyereza mu biseera ebyokunoonya akalulu yeero yennyini gye tutuddemu program the platform. Ndi ne omumyuka wa ssaabawandiisi w'ekibiina kya the FDC omukulu Harold Kaija. Woowunzikidde ng'otulaze omwaka nga bwe gubadde n'otuwa ekifaananyi ng'ebintu bwe biraba. Ekibuuzo kyendese waggulu Constitution providing for a national consultative meeting. What is a consultative forum? Forum. Then, lwaki tugenda ne red card nga tetunaba kukozesa kkubo limu? Ekyokubiri, iPod mwe ng'FDC mwe muli bate mulimu? N'esitera balabayo. Bw'olaba Semaka abuusa abaana be n'anoonya omuzuukira baamusikira. Abaana mwe bate mulimu byonna bayazaala birerya. National Consultative Forum bagikola ng'erina permanent chairman. The president? Prime Minister. Yenaabira Prime Minister? Era awo ejjeekolera eyo. Kakati ekibiina ekiddako y'aba vice n'abantu bajja ne babeera awo. Okuva lwe twagenda mu bibiina ebingi platform ebaddewo. Ayabuzibwa waliwo agimanyi. Nange njiwulira mu biwandiiko. Naawe ojiwulira mu ki? Mu biwandiiko. Mu biwandiiko. Kiba kitegeeza bw'eba mbuzi baagiraawo. Tezaala. Tezakuzaala. Kiri awo kinyirira ate n'okunyira tekinyirira. Eno n'okunyirira tenyirira. Oluyongo ye mu. Nandyogedde akaberege nti yaberega. Oba yagonziba. Bwe kati. So kati National Consultative Forum n'efiira awo. Nemuleka ni ewandugu nga obina obutono obwo obala obina n'okusanga eyo nga bonna yakuŋŋaanyizaawo. Yaba ku transport n'akola atya ekiba tekiina mugaso. Kwe kuleeta kati newajjawo iPod ng'era abamu ku baagitandika baali ba Forum for Democratic Change. Kamafu ba Honorable Afro Ogutu, Honorable Salamu Musomba n'abana bagenda mu Europe nga bagezaako okufuna bandi abayinza okutuyambako okulaba okutereeza demokrasiya waffe. Ne tugenda okukola case study e Ghana. E Ghana nga waliwo arrangement efaanana bwetyo. Era ye yayamba okukkiriza gundi Jerry Rawlings okuwaayo obuyinza nga tewali busasi. Kuba buli omu akimanyi nti mu Uganda teri gavumenti yali ezze mu Uganda nga yakalulu from independence.
omala kuulya bomu lwaki ki ndi ate bamutagenze ng'olwakola ki ng'oyagenze ate gundi tazze kati bwetyo nti abantu bagwa bugwi era bagenda tebasiibudde katugamba nti ensi bwegenze ekyuka ebintu ebyo tebyetagisa tubisasulidde omuwendo mungi era munene kyekyateesawo aibu era kyobaddewo ogamba mutolabayo FDC ensonga lwaki FDC oluusi ozamirimu nga tezirimu ng'egamba ki ekyateesawo IPOD kubanga bye tuli mu kwogerako ne National Conservative Forum ebikola ki ekyogerako ekyateesawo IPOD sikola kintu kirala akola kintu kirala kuyamba Uganda okufuna enkyukakyuka ez'eddembe wabeerawo pulezidenti omu agende wali ekkololo nga n'omulala gyamukwate mu ngalo bafune n'obudde amulambuza State House ogiraba ki awo embadde ensula walungi nnyo awo nateeka ebimuli wanosikanya abantu wano wembadde mbagulira wano wembadde mbabegera wano wembadde nkola bitya ngani alambuza waliwo aliwo ng'alambuza ki addako nga bwe tulaba mu State House White House nga kisobola okubeera wano mu Uganda ate tekiki kyasoboka bannayuganda bali kyagala kijja kubaawo kakalo wajala bannaffe bagenda negenda ng'ekyuka nga naye yakufuuka tippati kati otawa lwa FDC kugamba mukyuke mudde muki mu kifo kyammwe omanyi bwe twalinga tusoma Makerere olekera mbajjanga najja n'agamba nti olwaleero nzize buli omwalina ekibuuzo buli omu asetinga ekibuuzo kye n'osetinga ekibuuzo ekikyo n'agamba buli omu addemu ekibuuzo kye nolaga time up n'akwata empapula n'azikuŋŋaanya naye muganda nti waliwo abaagwanga ebibuuzo byabwe nga kyesetingidde kaakati naffe twesetingire ekibuuzo tuli mukaka bannaffe banne nedda ansa mugimanye entuufu teekawo entuufu wolozanye draft okompyuta akukkiriza okumuvinga wakyamu takkirizaga obadde olina kuzanyakituli mu kukola kwekulwana okulaba IPOD eyo eyamba munnayuganda netaddamu okuwulira nti gavuze Kampala tegali mu kuba babbi wabula gagoba president tetwagala buli nnaku kuba temusakukola kuba buli omuleeta president omupya atandikira ku zero talina fayiro talina kiye kati n'atandikira awo nekitegeeza nti buli ajja n'olidde banne banaakola ki abagoba naye kibayitawo olowooza nti oyo mulungi asigale naye akati buli omu aba yakoze eki ndaba nga fokasi ya IPOD ebibiina naddala ebivuganya byagiteeka nnyo ku how much am I getting from the IPOD. Yes, which is wrong. Yes. Kubanga ne banakuwa sente meka. Ekibuuzo kyange kiri kyetaagisa ki okudda ku mulamwa guli kugamba nti ekyateesaawo IPOD eno president abadde sitting in the asobole n'okulaga munne incoming ekintu ekyetaagisa ye will from where eri abo abagyetabamu twagiraba empeta nalabako omuntu nga yavudde mu mbaga jjo ne musanga agula malayekeera ng'alina empeta mpya nga kweri naye n'osangayo ate omulala nga tebalina nampeta naye nga muganda nge balina omukwalo nga tokulabanga so amaanyi g'empeta galimu abo bajambadde tegali ku si kyuma ekyo amaanyi g'empeta gali mu abo bajambadde n'amaanyi ga zino zola platform zonna ebirowoozo n'okwagala gye bayita wiyo bwe bijja okutambuza ebintu bino buli onna ategeera mbu eggwanga lyaffe lino naffe twagala ebeere eriweewo badde ndaba abantu waliwo banake bagenzi bagira ne bawandika about Ghana naye ng'olaba Ghana obanoonyeza man of the year president wa Ghana Muganda yes bagenze okugira gundi Google nozoba Google yatadde headquarters zayo mu Africa yasadde Ghana ebyo ebintu babikuwa olw'okuba nga stability buli wabanga tebamanyi kikiddako terayinza kukwata ssente z'empitirivu n'aziteeka mu nsi nga tamanyi kiddako kubanga wabeerawo uncertainty ebintu ebyo bifa bw'oyogerako tobanga agamba nti Uganda teri stable
oyina investor ali serious gomanyi ate nga tukimanyi bulungi nti security wano mu Uganda no ndi mukubuuza oyinawo oba bulwotera ba investor bakulevo yeri waggulu manya mwine ekizibu stability esinga mu nsi zonna si yamu yeyokumanya nti obusika butambula butya buli abantu bamanyi obusika obutambula onaavaako atya onaddako atya awo ensi ebeeteredde naye buli obuba temumanyi ebintu ebigenda kutambula bitya muganda wange oba osaaga oba oli mu kwebuzaabuza oba tolina kyokola ngaabagamba oba tolina kyokugamba bwe tuba twagala kyonna kyonna stability era abantu banagana bagenda kudduka emisiri nga teri abagogo zibosone ekyazigaggawaza kubanga buli omwaba amanyi nti ensi si ya president ensi yabanansi so kalola ati abajja kukyusa balina omulisi era kalola buli omu kyasinga okusanyukira nti kwekuba nti Uhuru Kenyatta alina goodwill kati eri Raila Odinga kalaba nti Raila Odinga bwafuuka president najja Uhuru Kenyatta bagenda kusigana mikono era abakyukuyu bajja kula bali mu ggwanga gye bali safe amunambuze mukwano gwange muganda wange naye buli lwabanga abakuvuganya bakyayitibwa baswahili embizi idiots n'ebifaanana bwe bityo ekifaanana tulina amaanyi tuli bachwezi tujja palaga tulina emundu ekyo boosaaga mutulwabira okuba gundi era mumange BBC gye bateeka abaprogram bateriko again bu transition ez'emundu oba zayise ku mbuziina kyezifaanagana yes nti bulamu baba baagala okunyiga bali bajjeeyo okwesasuza naye bwe ziba nga za mirembe wali badola nti n'abantu bannayuganda tebakyewalana wadola bagundi gagamba an end of an era of a generation Bishop Tutu bwe yafudde e South Africa ndi wadola kyagala okyanti kati bala ati president tebamukwata onasibwa onaddako kati amanyi waliwo ajja okuddako ne muzimba ekintu ekifaanana bwe kiti kalaga nti kati mbuwo era ey'okulwana yaweddewo kana bakkiriza we are a rainbow country nti enjawulo yaffe obugagga bwaffe era unity and diversity singa tukkiriza nti wasooka unity and diversity nti buli ali mu Uganda awulira nga aleka jusi nali ngamba abantu ndimwetegeeza ebyo bakubatakaliwo nga mwenna bannamawulire mutunuulidde security human rights speech nembaga leero human rights ekyo tukimanyizi n'Amerika erina gyeyamba tebanyigiriza abantu naye mutunuulire ekirala ekibonerezo kya Amerika kyegabye nti tusibye ssente ze eziri mu Amerika mu Amerika erina kakadde ka ssente asiringi buli kakadde ziba mu miliyoni za dola kuba bakunyigiza ku ekyo ekikuluma kale kikulaga level y'abannaffe abatunyigiriza ne lwaki bantu batunyigiriza basigale nga bakyatukola ki bakyatunyonyonda bwe batunyonyonda ebyobugagga tebabiteeka wano babibiza kubanga bamanyi nti enkyukakyuka ya wano ya misinde kati eri gyali baddukira yeetaaga abe nga yalina kateeseteese kubanga bakirabe nti abantu bangi badduka wano nga tebalina ke bateeseteese jaddukira n'abonaabona bw'okukwata red card n'ogamba nti red card time out njawulo ki gy'oba oleese ku mbeera nebaddewo kuba tubadde tugamba nti oluvannyuma lwa 86 tukoze constitution mu 95 erina ennyanjula empoomu ennyanjula nate ebidirira mu mazo preamble empoomu ennyo nga buli muntu agisoma bw'akoma awo ayinza okugamba ekirungi ogambe nti bw'akoma awo naye bw'agenda atuuka eri kakati bwe mujja ne red card eno njawulo ki gye muba muleese n'oli eyajja n'emmundu mu 86 red card si mundu red card by the yenkola y'ekigunjufu red card obudde obukoze ki buwedde busa kati ogenda kulaga bulazimu odenda bw'ogenda ku kundi ku bitaala ebigambo biyimirira ekitegeeza order kiba kitegeeza order ne wabeerawo yellow warning nabeerawo green kutambula kaidi njagala oteeke mu kifaananyi osigire omuntu ali ku Baba TV ali ekaliro alaba mu kaseera kano ali ekamu nti red card kitegeeza kino era red card kitegeeza nti tuli mu kukomya
mu kufulumya abo abafudde eggwanga lyaffe ekisekererwa. Gwokomya gwofulumya alina emmundu ennene alina emmundu ezo ogenda gwe jabuze na red card bwotyo mugesebo red card manyi Sudan gye mbadde mu kunyumizaako abali ku street Uganda tugigeragera na Sudan mu byuma mu mundu tugigeragera niyo zokwesanga e Sudan tewaliwo basirikale batayaya nga bwe kiri mu Uganda. Bannana Uganda balekera ku makya ne bagamba nti obudde wamukoze eki buweddeko bajja genda ne bakola batya. Omwandisi omu yagamba nti abantu babeera n'obwannakyemalira okutuusa ku budde bagamba bukome tiba omusalawo nakyemalira tayinza kukoma bw'avaako n'afa nga n'amusikira nakyebwamu mwabukkiriza submission naye buli omutuuka nga nti ffe olwaleero nsalesale Mubaraka yayita kisuubira Mubaraka bwaffe yayasiga ebikola nebamugamba ssebo nedda enough is enough. Ben Ali Tunisia Boazize gune Algeria n'abalala muno Bashir bagamba nedda Mugabe abantu sira amusindikira ekyo kyosuubira abatobali basirikale abasirikale basanga abantu bamaze okugisa kyabo egundi ani obutesimbawo Kabila Joseph Kabila bali bantu ate abantu bakyali mu bite yakyo buli enkyukakyuka bwetabwamu abantu abangi n'abagifuna mabera bangi buli enkyukakyuka bwebeeramu abatono era abafuna mabera baki batono kati nti okufuna ku keeki ku ddiiri kisinzira bagirimu kakigeze ku lulimi lwategeera mbuddiirwa abagifunamu bebagibeeramu bwoba togiriimu togifunamu kati golinga agamba nti bannayuganda bonna bwe bakyetabyemu President abamuseza agamba bali bananyiiga kubanga buli omu kyakola mu gavumenti kusanyusa abantu omukumwe abo abamuleeta bwebabeera batumira babakola ki bebegge nti abantu 200 leka kulosa nti abatakimanyi nti bwaweereza emyoga ne mugabana akanana mbwalowooza akanana kenkanakana biliyoni 5 akimanyi mwe temulina mugaso bano babayita ba essential mu kitabu kya Dictator's Handbook abawula ebitundu 3 ba essential interchangeables abokusatu bano mbeera bidi abo babiranga masses yakati bano ba interchangeables bebosambulira abayimbi bawagira enkya n'ogamba ba boda baliko lulina jana gamba no benkozesa kati ba essential ate batumire no level y'okubiri kati bayimbi nosa kati abayimbi ba advisor bakiga bwaje nogaba boda budani 2020 ngobalawe bambe 2010 bebachi ngaba kati babiro kati bano bali bajja kunga mmwe kati ba essential lwabeeranga batono eggwanga terigagawala egundi Irani babayina bayita babanyanis ebitundu 25 bya budget buli mwaka abantu ababitwala tebawa musolo ne ezo zaabwe kati wanagamba abantu 200 trillion 10 kakati ate abaddako ne bakima kuzina endala kyovoola abantu buli bwolaba okubakolera obusamambiro juzi wali ebbala bamusebera agenti bano bazze ne baŋŋamba tebalina kampuni basimbye enguudo nnyingi tazibala awane baguze ne basabye tubagezese bayamba okukola profile yaabwe era bawa oluguudo guno bakugambye buganda genti ndabye bamugambye waladoga nti minisita wetegereza abantu naye nga abaganda nanyumiza nabo zino enguudo 5 zikoleki zibawo mubasobola okufuna kapasite yaabwe baiso lwali tosaawo itavina abana batukuli tugende akuba omusinga kali mutubawadde mu luguudo nabaitubaweta bali naye bano bakwaddeka gurupu wakawadde enguudo ezi enguudo 5 kakati beero babeera bayinseeso nga waliwo ababalese babba tebakwatibwa bakyayiwa bakule tebajja bayinzesi so ekireta red card kwe kuyamba nti eri bottom eri ey'abangi yebeebeera mu bayinseeso bana abatono nga kati ani ba gavumenti ekolera abangi
the majority kiba kitegeeza buli omu bagenda kufuna bw'ogamba nti waliwo lole ya soda yagwa kumpiri ewaffe yali ya bbiya nga te yali good friday maka gatali masiraamu galina kwetya bbiya era kuula mabaala gagalawo ng'abantu balina buli omu yabuna naye we yasinga agwa gundi emu kyalibadde nga kibaita it would be insignificant so kana kino ekireeta red card yaffe kwe kulaba nti enkyukakyuka eziddawo mu Uganda muno si kyakasaaka nadduli kayogerako ajukanga tuli mu kasaka erina okuba nga endagaano y'abantu bangi okusinziira ku bye mukoze mu myaka giri egiyise kaŋŋambe FDC ebadde mu kugezaako okulaba nti ekyusa embeera eno oluvannyuma ndowooza myaka giringa 20 byonna ŋŋambe nti bye mukoze wabaddewo walk to work wabaddewo okuguguba wabaddewo activities nyingi FDC zekoze bwe tuba tutunulidde activities ezo ezigamba zetulese mabega neeno gye tuleeta mu kulabako red card yeyandibadde nga era nga boga nti yesembayo kuba red card mu mupiira wabeerayo katumulamuko kalolo nnyo omulungi ali ku Baba TV then ate bwe tukomawo tugenda kwongera okutegeera bwe tuba nga tugenda moving forward biki bannabyabufuzi bye balina mu stowa yaabwe erife bannayuganda okusinziira bo nga abatulengerera oba batutegeerera mu layini eyo ebyobufuzi nvaawo tukomawo weewaawo omulungi ali ku Baba TV nyongera okwebaza webale kubanga amaaso gatadde ku byobwakya bazinga bwa busoga nze mutano wambega Lois ya Smartop Junior program nga platform nga lunaku lwaliro nja muganda wange Samuel Mwesigwa ali ku minimaate emitongole egya Baba TV mu mambuka ga Uganda nenga tuli ne omumyuka wa Ssabawandiisi wa ekibiina kya FDC omukulu Harold Kaija muna red card kayingo muna red card ati ze siri mwogezi wa red card toli ne mwogezi nagambi struggle ejja kutereza Uganda bobo oyagala kuteeka mu struggle oli mwabali mbuwambe abasazo mwagala mutubogerere nige tumwagala kweyogerera kanjire nga kyatudde wano nga bwendeeta abali mu struggle bweboogera ate n'abalala mpozi nga bwe tunatulabye kibuzo kyange tuviridde waggulu kibadde nti red card ye last resort okusinziira ku zetwandiyise strategies zemuyina ekibintu wayogedde twakiriziganyisa ku mupiira ekadi esembayo mu mupiira obeera ku bitaala ku traffic lights kyekisembayo okugamba mu kati kasookirabo manana mumuddako naye ffe ssebo tulina abasajja bwe yaleetanga red card bw'oba wadde red card n'agaana okufuluma era agenda abantu ne beyiwa mu kisaawe era agenda asigalamu waliwo yali asigadde bamuwadde red card n'agaana abantu omupiira ne bayingira era tiimu ye tebagiwagonera tokimanyi badda bodomu batagiwagonera ate ne bamubaninga emipiira egisuka eki sebo oyogerera mu ngero oba olimu oba takimanyi buli ategeera yenna kino kyetulimu akikola ki akiraba Mwai Museveni n'enkola ye buli lunaku lwesigala wano tulisasulira ekintu ekinene kyotamanyi tuli mu kusasulira ffe abaana baffe ne bazzukulu baffe so mu kugezaako okwejja mu kibonerezo ekyo ekifaanana bwekityo nabadde naabajala East Africa nga sewo tuvuganya ne Burundi batasasula ne Burundi batasasula East Africa fe basinga okugitunda ennyo nga batawaayo ssente tuliba ezo memba tuvuganya na Burundi ate ffe buranga kiswaza kiringa okukulaba nga oli mu kusimba layini y'emmere ku mbaga ne bagamba junior oyo ssente zeetema teyasasula bw'okiwulira n'omala okiwulirako bw'oti soani y'okugifaamu kakati tusimba emmere naye nga netwasasula ketwakasasula tekagenda sente play siza kukomera tetagenda kusema zaka twetemye
ate nga sifa tusinga okuwa sente nyingi. Kenya esinga okuwa sente nyingi gye babanja sente zirina mu 1000+ $1,000 efe tubanja zi miliyoni. tukikola tutya? Era ekibuzo kye kirungi nnyo, mukikola mutya? So bwe tukugamba red card, obuswavu Uganda bwegenzemu ebbanga lyonna bwetaaga bukome. Tugambe nti wazzeewo essuula empya. Essuula empya tusajjikolamu transition agenda. Transition agenda erimu bino wammanga. Tugamba constitution yaffe nga bw'ogambye bwekoma ku preamble kunyuma. Bw'eragera efuuka amatanga ne gagamba mpale z'Abaseveni. Nyimpi si nyimpi, mpanvu si mpanvu. N'obuuza nti empale gyambale kusinza oli bw'atunuulira bw'erabika nyimpi erabika mpanvu kati nga lufuuse lwa betting. Katwagala tuzzeewo tusimbe constitution etunuulira ebintu ebyo. Constitution empya ng'erimu bannayuganda bonna naddala states ezakola Uganda 16. Tukole endagaano kuba constitution eba ndagaano tunaatambula tutya. Bwe tuvaawo atuddemu tuzimbe oyinza okuyita emisingi oba empagi za gavumenti state institutions. Kuba otunula olwaleero owulya bakanda jjaji bakanda polisi baani nti ogenda okulaba nti zonna zirina bwe zikolera. Omukulu omu asobola okukozesa ekkooti, asobola okukozesa palamenti, asobola okukozesa amagye, asobola okukozesa polisi, asobola okukozesa Bank of Uganda nga byonna bibye. Harold, omuntu alaba Baba TV yinza atya okumatira nti owa FDC katugeze bwagenda mu kooti asobola okubayo n'obuwanguzi ate n'ogamba nti ziri zikolera bali ogaye bwembw asobola kiba kigeze mu if manyi nti no pomweri yali awamuddeko omusango ogambe muki kasa kigenda mu if olija kutegekuse n'okutegeeza naggamba juzi bakoze analysis ekitego kino tekinagiwakanya nti bw'oba toweza miliyoni 4 ngogenda mu kooti ez'okuwa abalamuzi ezakuwa abalamuzi totwala petition giveeko kati akatoba kineetagisa kugulangule naye ng'ate waliyo omuntu omu bw'abanga omusango era ne bwayita sente mmeka nga togusinga. Yes, kati ezo institutions za gavumenti zeetagenda okuddamu okukola ki okuzimba. Akakiiko k'ebyokulonda kaleme okubeera kaliko nagiriko. Palamenti yeetengerere nga buli kimu okiraba nga bw'ogenda abantu tewetaaga kubaawo nti gamba n'ogwo. Weetaaga kuba olina amazima, oli mutuufu, wakisasulidde, okigwanidde okifune. Then tusseewo akakiiko aka Truth and Reconciliation akabudaabuda bannayuganda okugenda okwogera biki ebibaddewo kubanga olwala Uganda bannayuganda batutemyetemyemu nnyo ku nzikiriza ku mawanga mu ngeri yonna batemyetemyemuko nti abantu ababbiddwa ettaka lyako, abantu abasobezeddwako ekirindi n'owulira mu kiseera kino ebuuzanga nti kati ab'ekasese tebalina nsonga, ab'etteso tebalina nsonga, abakyoyo tebalina nsonga, ab'ebuganda tebalina nsonga, ab'ebunyomo tebalina nsonga. Buli omu alina ensonga z'alina baswale mu kakiiko ako. Abeetaaga kusenganga kwegwa mu kifo tebane munnange nsonyiwa kubona omuntu nga kyabadde ayagala kumugamba nti nzikiriza nakukola ekintu kino. Ezensanga ezineeta kugenda mu kkooti zigende muki mu kkooti baziwoze. Bwe tumaliriza olwo nga tumaze kale okuzimba eggwanga lyaffe n'abantu ekkonde libabadde ku mitima likakkanye, olwo naggambye nga n'akakiiko k'ebyokulonda tekakyalondebwa muntu buntu nga nawo keetengeredde. Eyo gavumenti eyo ekiseera eya transition eteekewo akalulu ak'amazima mu bwenkanya. Naye condition kyekalimu nti bano ababadde baddukanya gavumenti eno mwaka kano tebakeetabaamu. Ye red card kubanga ate si red card twagala bateeketeeke emmere nga bateekateeka Uganda nabo gye bagenda okukulemberwa kubanga ekyatuleetera obuzibu bw'obaawo transition mwai Museveni gyoyinza okugamba gye yarepinga eya 1986 mpaka 95 bwe batuuka mu CA okukola constitution CA nyini n'abakwata ba CA delegate nga bwaba office specials akazibu yali afukusobola ennakawa wano namuwa vice president. Kakati okiraba nti
akati olwo ensonga za busoga ziba tezijja kati olwo ali mu CA kati ate nga vice president n'abala bwe bati ekimu kimira kati wamulaga ekitegeeza bwenkolera omusajja ono ekirungi kati balala n'ofuuka kawakuuni akake naye singa ali amanyi nti mbagenda okwesimba mu 96 taliimu yalirese Uganda wegikole constitution yayo kubanga bw'otunuulira Odoki report ne constitution yafuluma ebintu bingi okusanga tebifaanagana ebyo byagamba kino bakibba bubbi bakikokosa ne bakiteeka kati bw'oba oyagala okuwona ekyo abantu teekewo enkola buli omu amanyi nti emmere gye tuteekateeka naffe gye tugenda okulya naffe bagenda tukulembera kateekawo amateeka agagenda okukolako nga private citizen kati abajja kukola amateeka amalungi obuyinza bwa president tubukendeeze tufune pulezidenti nga tera pulezidenti asoboka atali nti buli kimu yeye kakati awo abalala abajja mu nsubuku bajja mu nsiike bano mulajja mu nsiike tuvuganye bakuba kaluka alaali tuli ku Baba TV Obusoga Bulaire program the platform nze mutano wa Mbega Lois ya Smart of Junior ndine omumyuka wa Ssabawanisi w'ekibiina kya FDC omukulu Harold Kaija akuba tochi mu Uganda etwandibadde twegomba ffenna okusinziira ku ye era ne bali twandiyise banna nkyukakyuka bayite banna struggle nga kusigira ekifaananyi kya Uganda banna struggle yosagawo ekibakyulunda banna revolution banna nkyukakyuka yes revolution kuba revolution ye change ya political social and economic setup twagala kuba ebyo twagala okukola ki akukolese kenjagala akali social and economic ebiseera ebisinga tulaba bannabyabufuzi nga mwogera eri abantu bemwagala okubawagira naye ekigambo kya ebya ennyingiza yaabwe ebiseera ebisinga mukireka amabega netubeera ku kimu kukyusa bukulembeze kukyusa gundi agende gundi abeewo akutte wano akutte wali naye bali bwe baleeta emyoga ne baleeta ze bayita parish model kati mwenga mwe mubeera na alternative policies ki ndomezoga nti zino omuwagizi wa FDC ekaliro bwabanga aziyimiriddeko asobola okufuuka ow'amaanyi n'abeerako nekyayingiza mu nsawo then afuna amaanyi n'embavu okusobola okusindiikiriza nga credit card wekwe ekibuzo ky'obuuza kiri olungi kya broad kigazi nnyo biki bye tulowooza okugaziya ku nnyingiza y'abawagizi ekisobera nage nti neggwanga ngaffe kita crisis lyetaaga dandoza okudda ku foundation bwe twali tutandika Uganda ng'efuna independence Prime Minister Dr. Apollo Milton Obote yazula ebizibu bisatu n'agamba poverty obwavu ignorance obutamanya disease naga poverty koze tutya naga abantu baffe tulina ettaka tuli kwikweta ettaka ddungi enkuba tugifuna emyaka bbanga yonna nataka tuteeke ssente y'obulimi ne bateekawo zi cooperatives ne bateekawo zi stowables twazisanga growers gundi ne bateeka ssente mu byobulimi abantu abafudde zitractor abantu abafunidde ensigo abantu bataddewo ku gundi marketing posts eddagala abantu ne balima era teryayinza kukulimba ebiseera ebyo nga mu bulimi si kwe yasomera era ne babita obulimi bwe bugagga ng'era obugagga obulabako waliwo pikipiki Masaka zebayitaga mwanyi z'abala aganene nolwo kati waliwo bakyagalina nagirabako kyeyakola ignorance n'agamba obutamanyi obukola otya n'agamba teeka ssente mu masomero n'azima amasomero ti amasomero pote ge yazima n'olero kyagalaba disitulikiti ze twalina omuwendo gwazo zaali 26 buli emu n'ateeka mu ki essomero ng'ate lifaanagana n'eryeri ya disitulikiti endala ne bateekamu abasomesa era ebiseera ebyo nga n'okukwaa n'omwana w'omusomesa agamba gwe omwana wa Master Matovu n'amusobola ng'omusomesa oyo waite waki wa high class nga ye bateekayo ebitabo
ebiseera ebyo ng'abaana abasomye abagezi nga basale zitandikira ku muluka wala ziri ku ggoma n'ojja ng'olinnya omuntu bwe yamalanga junior nga gavumenti yekuteekinga ofa n'ekusomesa mpaka lw'omalako ngakwekyo omukisa omubi nti abaasomera mu eyo system omulimu gwa M7 olwaleero ate bo bagijjeewo tebaagala bana bajje disease n'azima amalwaliro genda ogagamba Gundi Gombe Hospital Itojo lina tunanga abantu waliwo ogenda Kinyandongo oliraba ne weetoola eggwanga lino ebyo Obote byalowooza n'abikolako ekonome yaffe n'olwali bagamba backbone yaayo yabyabulimi era agamba abantu ebitundu 80 ku buli 100 bafuna mu byobuli mu ngeri emu oba endala either nga balimisa bano ababitambuza bano ab'obutale n'abalala era ku bajeti ya Uganda bireetako ebitundu 25 ku buli 100 contribution government nejja n'etabawa na bitundu kiwera kimu ku bajeti y'eggwanga abantu 8 abaleeta ebitundu 25 era obirabira bitono kakati nebaddiza kimu kati okulagira nti oli nga alinga atategeera ono yasinga okukuleetera naye bw'ogenda okuddiza gwokola ki juzi waliwo ekibalo kiri mukwano gwange munnaffe amita Abese Mwemba ali Bungereza yampereza akantu ng'akulaga nti eggwanga erya Bungereza lifuna biliyoni 21 buli mwaka eza $6 kofi nti buli lunaku bafuna miliyoni 93 banywa abantu banywa ebikopo miliyoni 93 ebyakaawa Uganda gyalimwa tufuna miliyoni 5 asatu omwaka kati ekitegeeza olwo ekitakola tudipenize Katikkiro wa Buganda yabakunga abantu Ssekinnoomu bannanda eri ebukiso mpulira operation wealth creation bagaba endukwa z'emmwanyi ekirungi okigambye nti owulira ekirungi okola ki owulira hearing and seeing are different okuwulira n'okulaba byanjawulo nawefunayo testimonies zaabani abafunye endowooza zitya kubanga operation wealth creation tekuwa bye weetaaga ekuwa bye baagala kukuwa tekuwa bye weetaaga ekuwa bye baagala kukola ki kuwa ononsonyiwa naye waliwo omukwano gwange mbadde naye olwaleero wansi awo kubaba naga nti President Museveni asobola okukuleetera DSTV naye nga gwagireetedde osula muyembe is that what you are trying to justify? Nti akuwa kyayagala kuwa so si kyo Masaka gye batalima miyembe operation wealth creation yatwalayo emiyembe ojjukira ekyuma kye baazimba Teso ekyennyanja gye batazirima so nti tebakuwa kintu kye weetaaga ate abeekabeeka ensi ezikola ebyobulimi batalya kufunira ttaka olunaku lumu tuba tulina Honorable Salamu Musomba ng'agamba Honorable Nanda amuwe ku ndokwa namuga sijja kukuwa namubuuza lwaki tozimbi tegadde ngamba nedda emmwanyi yaffe tedda wammwe kati ayagala ebyobulimi atandikira kupima kittaka twalibadde ng'ettaka lya wano tulimanyi ng'era buli mwaka yane kugoma namugamba mu kitundu kyaffe bino bye bidda kino kyoba olima kyo tokireeta obaite obulimi so si kugamba nti endokwa zazze nebagabira nti balina bali banagambya bainsenso badictator bakwata ne bakola Gundi primary z'emmwanyi nasari ategera namanya nti akanamuga nti ukola nasari najja n'atunda kyova olaba olwaleero
kilo y'ensigo y'akasooli ya 7 nebo kilo gy'okungula ya 5 kitegeeza nze nsimba ensigo kilo y'ensigo ya 7 gy'okungula ya 5. The difference is big. Zirimu kilomita kati kilo 14 gweta kilo 14 okugula kireji okugula kireni katani akakawala butunzi wansi atone ensigo butokola ki ate kiri fani era nange namugulako long time nenkungula nebagamba atabakiriza fene tusuula fe tubawa nokyendi mukugamba nti buli kimu bakiteekawo kaleka kirike nagambye akatono akanyunjuzi kagagawale katolina agamba mbu okutunda ebyana by'embizi bibagaba bifuna nnyo okutunda embizi enkulu okutunda ebyana by'embizi ebito kifuna nnyo okusinga ate enkulu ate lwaki akatokiramu nawe lwaki ewunyisa tekikola era olina abanga eddiiru ye gwe binoonyo bikoleki gwe genda mubita bamuwa sente meka genda mubita olesente zazaini owebyana okusinga naye yetakuza oluzaana myezi 2 natwala nga sente zibamuwa zeri enkulu kati bwekosi zoyikalinda tosakuvuganya naye nti okuteekawo classes bannaffe zibali kuteekawo kati ffe kyetugamba nti adyetagiriswa kutalinda okutegeera nti obulimi nti oba bumpa 25% oba GDP ekitegeeza bulina ne capacity pa 50%. Bwe mba njagala mumpe 50% mbuwantya mbwongera ku budget kubanga gundi matupo declaration egamba ebyo mubiteekewo 15% ebyobulimi ne Uganda gyeyasayinira 15% less than 1%. Kati bagamba nedda bwe tuziteeka mu nguto omutuba tuzitadde bagamba bwe tuziteeka mumala tuba tuzitadde kakala alina sente zize bateekamu ensiga zigenda mu conference bafasira ne bazitwala abamakooti ne bazitwala ne zifa ebyo ebyagazaawo nati aliwaawo olwabayeprojekti yefudinga olwabaleeta ki eyaddawo netereza endala kuba bagamba nti affe obuvunaanyizibwa bwaffe is to advise so kati olwaleero gwe wammwe mu kitundu kye bakuzaala ololabye omulimisa ewaffe ffe mwefudise tulowooza n'omusajja ng'ogambye byendi mukugamba ffe byetwatunuulira ne mugenda ne mukola stade ku ttaka ne muadvising eggwanga lyonna mpaka kumuluka kugombolola ekubeera ku ofiisi nti kino tokiribaawo bw'oba oyagala kulima kino ki ne mukwana ba extension workers ne mubateekayo kubanga abaana basoma nobasanga bakola birala nasanze veti nga lyakola mu banka tusiika kwa mukyala wa Honeboka Baziguruka mukwano ayogedde nga mukwano gwe nga Dr. Veterinary basinkana mukyala ali mukweti yanoonya abantu abeewola kiba kitegeeza yabulaba nga tebufuna naye nga muli mu nsi ey'obulimi mutukiriza n'obawa buli omu n'okola ki akati omanya nti obulimi busitiize nga tulina amazzi lwaki tulima buli lunaku gana amazzi tetulina ne tujja apple ne tujja ennyanya Egypt bwetulaba nga kiswaza wewa tuwumulamu katono nnyo then tukomewo n'akatono kaffe akasembayo tuli ku Baba TV Obusoga Blind tubeebaza mwenna abatulaba Tata Santo ne South Africa manyi nti nno togivaako na mwenna abatera okutugoberera Bunamwaya Division manyi nti kwe muli nnyo chairman Jacob akugizibwe kwebaza nnyo webale ddala okubanga otugoberera abatulaba nga muli bitundu ebyekasese Luka waliwo abatulaba nga muli bitundu ebyekirubuura mwebale nnyo Mbalala manyi nti mubeerako ab'omudisinga mwenna ku Baba TV temuvaako mwebalire ddala ate ab'ebibuga Masaka bajjula dda Mushenyi Kabale Kalungu ebibuga byonna Baba TV eri present katumule mu katono nnyo then tukomewo tubeere nga ate tuwunzika ne omukulu Harold Karicha weewaawo ku Baba TV Obusoga Blind nyongera okwebaza gwe atulaba webali nnyo webali ddala nkujjukiza nti no officially Baba TV eri ku Go TV tuli ku channel 393
bwobanga wali God TV wajiwanika nguga tojifunirako baba ke kaseera ozze obujja subscription yo osobola okuba nga ate okufollowinga bulungi nnyo osobola okuba nga onyumirwa entertainment pokopoko amawulire gonna ku Baba TV. Tugira nti no Baba TV is the official broadcaster eya obwachabazinga bwa Busoga anti obusoga Bulaire. Go TV Uganda love it. Go TV eri regulated by Uganda Communications Commission. Tumunzika olunaku olwaliro naye tetusobola kubuusa maaso okuba nti abaana bagenda kuba nga badda mu masomero era tusuubira nti eggwanga ligenda kuddamu okuggulirwawo ddala wiiki bbiri kasita banaabeera nga bazze mu masomero. Naye njagala okupiikingayo interest mu kulukayijja ku kweteekateeka kw'amasomero gano ministry n'abazadde bennyini. Abazadde baavu nnyo ekisusse so nga ate amasomero geetaaga ebikozesebwa n'abaana okusobola okuba nga baddayo ku masomero. Tesobola kuba waggulu nga tetunuddeeko ku byanjigiriza. Gundi bw'otuwa ku University ya Pretoria erina ekigundi ejjinja kwewandiisa nti bw'oba oyagala okutta eggwanga tubona abala birala byonna tuleeta zibomu tokolaki otabyanzigiriza otabyanjigiriza oyagala okutta eggwanga njagala gattako nti oba oyagala okuleeta obutali bwenkanya mu ggwanga era obwanguza byanjigiriza naye oba oyagala okuleeta obwenkanya otabyanjigiriza. Kati ekyo oyagala kyenenyeza president government kubanga ekibaddewo kyansi yonna. Uganda mu nsi yonna ffe tusimbye okukkiriza abantu okuddayo okusoma olw'ensonga nti tetulina kapasite yakujjanjaba ng'abo abateekateekera eggwanga lyaffe abaana abo babatwala e Tanzania abaana abo babatwala e Nairobi n'abana abadde basomera ku Zoom era Christmas nga tengebula wiiki Christmas okutuuka abaana abo baayita being promoted ne baatula ebibuuzo ne bimaakingibwa ne bayita ng'emyaka ebiri abaana ba Uganda abasinga nga tebasoma ng'abasomesa baabwe nga tebasomesa ng'amasomero gaabwe nga maggale nga bazadde baabwe nga nabo baki baggale abo n'obajjawo tukuyita ku shelvinga nobatereka oba gyeta archiving oba WhatsApp tugaa nti ine namba nyitaddemu archive n'ogitereka eyo ndigijeerwe ndikola ki njendyetaaga awo wetulinde kati ne tuzimba kiraasi ey'abali betwagala bafuuke ba essential bobadde basoma abala tebasoma. Omusajja nalinzija ku baba lwe nasembayo okujja oza tugende mu Christmas wa bodaboda eyaleetako yaŋŋamba ayina mulirwanaawe ambuuza olina abaana kana nyina abaana bataano agamba oyina bangi nti abaana bo babeetaaga bagenda kubeera abakozi baabwe. Omusajja neekanga ng'alaba oli atandise okutegeera eggwanga erizimbibwa tiweetaaga bajja okubasiimulira okuwoleza emmotoka okubafumbira okubaalira n'okubakolera magondi gaabwe. Naye nga Mandela yagamba nti ebyenjigiriza bye bifuula omwana w'omuwejere gwe yayita Pizat fuuka president Nelson Mandela ebifuula omwana w'omulombe okufuuka maneja w'ekirombe mbwe ekitegeeza ebyenjigiriza bagita equalizer yereeta obwenkanya era abazungu ekyali kyabateesawo uniform kwe kujjawo classes nga bwemujja ku ssomero mwambala kyekimu era amasomero ag'edda nga n'engatto bagitaga prefect nga mwena gye mwambala socks ezimu nebina mwambala era amasomero agali tradition ne pocket money wa cash okukkiriza byowulya gano agafuuse private ag'abaana b'abasuubuza babagagga gye baganda omwana ajja ne miliyoni 3 eri nga mwina akasente gundi kebalagira akajja nti mwenkanenkane kati muvuganye nga muli ku speedi eki nga omutwe gwo gukuyigirira. Kati olwaleero we osanga omwana gwe bayita Ssuubi maama we yatunda kasooli ku kkubo n'alima ku byalo ng'ayagala okubeera yinginiya ng'asomereka Mmengo Empigi Mawokota
olw'ekika ky'amasomero gasomerwamu max ne zibula zeyafuna nga z'indication maama ne beekwanyakwanya obuserenge ne bajja kuza bune tebakibawadde ne bagula keesi ey'ebbaati bwe yagyetikka bano abaana baabali bayinza ensho babuuza kitulaba kiki kino nga bakyewunya kubanga oyo talina kuyingira makerere wa suitcase ya ebbaati naye nga nsibirwa eyawaayo ettaka eryo yayagala buli omu afuna omukisa afune amagezi eyo geeti yakuyingira mufuna mu magezi si kulaga bugagga magezi nemukuba ekifaananyi nibakita mumulaba ow'ebbaati kubanga bali babuuza ebbaati bo balina zino zikeesi ezigira gundi balina zifuriji mu nyumba balina mu tv za remote kyebatamanya bamutuusa ku muntu eyayita mu mbeera efaananga eyiye n'amugamba ye okyayagala okusoma obwa inginiya mbu nkyabwagala n'amugamba tukyuse nja kusasulira n'afuna n'akasimu kweyerabira balina we nekyo tuyita komedi mu Uganda kujereka bali bubi walabye omusajja ono abantu gwebagulidde seminti n'ebiki asoma ebirango by'abafu nga bali mu kukuba nfaanana byayogera n'abala babyogera naye enfaanana ye alina jiini ye abambi alina omusipi gwe gwakusiba alina akasawo k'essimu naye nga temuli ssimu kakati ng'ebyo byokolaki mulaba ono kwegamba obwavu kannaffe twafuuse bakusekererwa nagamba tunuulire ebyo so kati ebyenjigiriza tubijjayo kati biraga kiraasi kyova osanga omuntu ataayita kugenda Makerere kusoma medicine nga yagenda n'agisoma n'atuuka ne kuwa PS osanga abantu bangi nga bali bifo gye bali naye ng'obalaba balinga abaasoma naye nga bw'obuuza abaasoma nabaga oyo kale yali mu ssimu ng'abagezi bangi bakoze eki era be baana b'abantu abafunye embuto be balenza amaloboozi agafuuse nga ngaffe nga bw'omutunuulira naye awulira kiraasi akyasa kuddayo kusoma be batandise okukola ebipakasi naye ebuuza lwaki nasanga labye omwana ng'akola acrobatics obadde bamulaga naye omwana oyo nga nti njagala ngende ku ssomero nsobola nange okugerawo naye nga bamubuuza olina essimu mbone eddala mugende ku baana b'oku street mu Kisenyi address ye naye nga talina bwe kiro akitega ngu ekyo ekintu okirowoozaako otya ng'omwana omuto naye alibaddeko ne family address ye street yabadde mwana nti obutali bwentoko sokati nti olwali amasomero ogalaba ekifaananyi nalabye ekifaananyi njiro kyateko muli yalo omushana nga kiki erukunjiri eyo ng'otunulira essomero ery'ettaka n'emmuli walaba essomero lyali Butambala omwali ekiswa nga kimezeemu waliwo nabadde sade sigira TV naye nga mpulira badde olyaga nti olaba n'ebitabo bwetwabiteeka ekuyiga ezabikola ki ebyo biri saidi z'eruweero nti kati eyo yensi mwetukola ki mwetuli naye gavumenti talina plan eyamba ku bantu abo amasomero agawalole nalaba liri saidi za wano walinga ku bbiri bano abakyala abatunda ku kkubo nga waga nti abatunda amaana ngekabadde akasomero kaabwe naye ndiko embeera bwe yakawa tamanyi kanazifuula rentals kati ayinamu basulamu abalala batuusa balundiramu nkoko amasomero agawera emitwalo 2 galina amabanja naye gavumenti terina pulaani ebayabaga yabalimbako mu covid awo nti abasomesa babatedde $2 billion nejezabulamu banakuwandika zi projekiti tugende twewole sente n'abasomesa abasinga nga bagenda Dubai kugenda okukola obuddu bakyeyo nyinayo mukwano gwange ali Dubai bakyeyo abawala bonna eyo tebalaga kakati tewaliyo ya auditinze tulina abasomesa ameka abasigalawo abasomesa ameka abali willing okudda okusomesa kuba alwamu olw'omusaala ogubadde omubi nga bibadde bakola bibafunidde nnyo abali bafunidde nnyo owa bodaboda ngerakuza omwezi 23
yaŋŋamba yakola emitwalo 15 mu lunaku nga tunatopingira yes kakati bwabanga afunye kino kifaana bwe ngaavuga kapikipiki awo wadde mubavuma mubakola ki aba akyaddeyo omugambe kati yambala ettaayi ku bikalo obonebole nabyo tajja kuddayo kakati olwaleero amasomero tegagala bitundu abantu abadde bakola mu evening market zewaggalawo baabana bagenda kukola ki abasomesa amasomero genyini gagenda kukola ki nti ogambe tandika nze mbatadde obatadde otadde otya kubanga amasomero gaali geetaaga okujja gundi ono Hachigande president wa Zambia mpya yekyasozaganga nti buli mwana ng'ali public school olw'embeera ya covid agenda kusomera bwereere kati buli awulira nga tasobola private school saazo n'asooka n'ateeka omwana we mu masomero ga gavumenti kakati wali teriaga nti kati gwogamba ki okubayambako so ekyo ng'ate bagambye nti bagenda kusoma taamu ndowooza nga 3-4 taamu bagenda kusoma classes 2 mu mwaka gumu naye nga nagambye wali abadde ku zoom bo bali ku byabwe birala ku level ndala eyabasomesa wabateeseteese okusomesa kirasi 2 mu mwaka gumu omusala gwabwe guli gutya obateeseteese otya kakati ekyo bannaffe tebakitunuddeko era ano Medical Front wabaye tukyogerako nnyo nti otadde abasomero bosi ogamba ki abantu baffe baddeyo batya mwabadde mwagala omuntu w'ebusoga yalina ebikaado nga talina pamiti yagenda kukola atya kuba pamiti zatwalibwa banene abantu balina ebikajjo byabwe biri mu kuvundira muki mu nnimiro mwadde mwagala president akola atya akwate sente aziwaba amasomero oba aganire eddala okugulawo no ekisikugaana twali twagala gavumenti etekewo sente eziyamba ku masomero ago gavumenti egenda ezinegotiating ezirina amabanja gavumenti esobola okuteking over abasomesa bonna nejaga for starters buli muntu musomesa ngene ebbaluwa y'obusomesa kubanga beewandiisa buli lwomala obusomesa ogenda ku minisitule newewandiisa balina enamba zaabwe enamba y'obusomesa negamba akati abasomesa bagenda kusomesa ffe gavumenti egenda tuweera kubanga ekosti esinga ey'emisaala nejja negamba lulifena nenoonya bwejja eclusteringa abantu nemanya nti bino ebikoze ki bikozeyo nejja negamba abantu baninga sente za registration bano ngenda ku P7 S4 ST nti bonna abaana ba Uganda bonna mbasasulidde oba nojja nogamba centers ez'amasomero ga gavumenti n'aga private agali mu bitundu ebifaanana bwe biti gonna tugasasulidde nga kye tugenda oyambe bwowawula amasomero naye nga n'abazadde obawewudde amasomero oli gavumenti ziri enkadde kyezakolanga n'ebitabo byabangayo mwene embeera gy'omanyi nti abantu bayitirivu bangi kubanga eno covid yakutte abantu miliyoni 5 n'ezigatta ku baavu ababadde baliwo kakati bo bagamba 5 naye zibaziwera ne miliyoni 10 zibagasseeko kati abantu baavu agereka tebalina kapasite bwewaguddewo tebagenze okwettiemu nga bafuna tebadde mukawerezebwa wabagambye okutandika naye nga nebwotala okutandika kapito yamulya dda n'amabanja alina talina kwatandikira kati omugambye ennaku z'omwezi twakatandika omwaka guki bagende ku ssomero bedmasta bali mu kulanga aye teri mu mwana agenda kudona ebyalina luli uniform tekyamutuuka kati bagisiibamu ayagala mpya ebitabo betaaga bipya buli kimu litwe yeetaaga kipya kyagenda okwesa so nti gavumenti weeyaayo weewaawo ku Baba TV obusoga Blaire tunatera okunzika ekyamasomero ndowooza okikwasaganyiza bulungi nnyo bwe tuba tunuulira ebyenfuna ebbanja lya Uganda kati ndowooza linaatera okusukka bajeti yaffe bwe tuba tetuli even ebbanja ly'ebyenfuna sigenda kutwala Congo olw'ensonga nti ng'egyo bakizingidde waliwo twawunzikidde ate nga tusigaza eddakiika ziringa 10 okubanga tunzika programu y'olunaku olwaleero njagala owe munnauganda essuubi akulaba
with the campaign of red card, time out, wesuubi eri munnayuganda akulaba mu kaseera kano dakika zesigaza sobola okuba nti bwe tuviira wano ku mpewo omuntu agamba nti at least yadde mbadde ng'aweddemu essuubi naye bwe ndabye olwaleero mukulu Kaija ate anyongeddeyo ensonga lwaki nnyina okusigala. Essuubi lyeva munnayuganda mufe okusogera ffe ng'abakulembeze tuli ready okuba obukulembeze. Essuubi eddala lyensobola okubawa nti bakisobola kiri mu mikono gyabwe. Lino eggwanga lyaffe lino okuva ku levo kwe liri okudda ku levo endala, bannayuganda balina siteeke y'amaanyi webabeera baagadde okulikyusa. Kyenjaba bagamba ekyokulala mu bye tubagamba bisoboka. Bw'osobola okukyusa gavumenti nga tukozesezza muntu, tesobola kulinda myaka 5 gino negiggwako kubanga tugirinze emirundi mingi tugirabye. Bannaffe abasiraamu bakusomesa bati nti omusota bwegukulumira mu kituli ekimu mulundi ogusooka eba nsobi, bwegukulumira mu kituli ekyo kyekimu omulundi ogwokubiri era osanga nti waliwo accident yaguddewo, naye bwegukuluma omulundi ogwokusatu tuba mukkiriza mukafiiri kubanga olina okuba mubakitegedde mu ekyo ekituli obeeramu omusota. Kakati emirundi gye tuzze nga twetaba mu bululu ffe twakiraba nti akalulu tekakyasobola kukyusa gavumenti naddala okuggyako pulezidenti. Bantegeezezza tuwone MP omulala era opposition abadde avuga narrative eri yabadde ku TV emu naye nakkiriza nti akalulu tekakyasobola. yagambye kasobola okukola ebirala byonna naye ku president kasobola kizibu. kati ye consensus okusinziira ku mbeera eriwo. Yes, ekyo bulijjo okukkiriziganya bulijjo kwe tuloonya. Businga tusobola okukkiriziganya ku ekyo twetegeeza which other alternative kyetukola kati ffe gyetubawa. Ekirungi teri kyetukola nga kipya mu nsi gye bata reinventing the wheel. Okusooka baalinga bagamba bye tubagamba bya Bawarabu, naye Abawarabu omusayi gwabwe si gwa black si gwa green, naye n'Abawarabu bagenda okusituka ab'Eribya nga bakabaka okumula emyaka 4 ab'egundi ab'Egypt nga najjo emyaka gibajala 3 kulagira nga kigenda 8. Kati abawa Bashir najjo bwe kityo kuba ajja 89. Abasajja wano abakatoliki eDRC Congo ne bayimirira mu gundi mukoli Kabila Burkina Faso ne bagamba Muganda nkoma Kampole bamugoba ne bagende Zimbabwe namga sebo abagundi babako pikipiki abasirikale nenga abantu bali bagambye sebo muzeeyi Uncle Bob otukoze iki tulabye ekyo ekintu mukisobola kibatagisa wiiki emu ne tugamba tetugenda kuddamu kukola kujja ngo tuviridde asigaleka n'asigaleka. Eno gavumenti ya Uganda eringa bagiwa kaali. Kaija abasawo baita ba intern doctors baateeka ebikozesebwa wansi tebafunye kyebagala naye nzijukira ebbaluwa yajja muzza tebafunye kyebagala finally tulizogaa nti nedda tebafunye bakifunye. ani yawangudde? bo bawangudde. Defiance yangubuulire ekintu kye twayita mu ggwanga mu kikola. Waliwo omwana gwebalenzi Hamisi Olusimbi atagale omanyi kintu kino nti twakumwanya tutya cream ne tumuteeka wano nti twali twagala kukola gavumenti ebyaffe munjogera ku switi ebyaffe bya ddala. Abo boyagala okuwangula ebikopo oba n'abasajja basobola okuwangula ebikopo abalungi. So defiance tumanyi ekola. Abatamanyi olusaga nti bine mukoze nnyo okimanyi nti okujeema kwaffe kwe kwajjawo omusolo gw'omutwe. Gavumenti yayitaddewo kye bayita cost sharing nga balagidde nti omanyi bw'ona asasulako nga ne gavumenti osasulako ebitundu netuga tekijja kusoboka era ntukiwangula. Mwami Museveni nga ayagala kujja abaana okusomera obwereere Makerere netugamba ekyo olimba
gavumenti ina ssente esaana abaana bakola ki basoma era kampeni yaffe yezza ebibiina byobufuzi kampeni yaffe olutalo lwaffe lwerera ne mu palamenti nti obukiiko baita obwa accountability bubeere ku saidi yaki opposition si bintu byaffe bya ddala ezo sente zowulira ez'abakadde kulemererako kwaffe kati ffe tuyigiriza abantu kasamu ekalakaasa mufuna kyemwagala olabako n'abakazi abapoliisi nga bakola ki bekalakaasa kala bakizudde olakwa kati ekintu ekibulamu nti gwe tubanja aliyo buli omu tukuŋŋaanye ebizibu byaffe abasomesa abasuubuzi abaki ffena tugende tubanje omuntu omu tumugambe tuviire sibula tuve wano njagala okwagaliza bannayuganda omwaka omulungi mwaka 2022 ndabya bundabikira bulungi ne mufiga zaabo nyina essuubi nga tukoze kye twetaagisa nyina essuubi nga musituse ne mugamba nti olwaleero twagala Uganda empya bategenda kwesangala ekibale kiyinza okulabika ndala ebeemu nga twagala Uganda ekolera buli omu abantu bawano mu Buganda abantu b'omubusoga abantu b'etteeso Ankole Akyoli Lamu Bunyoro bonna netugamba twagala Uganda gye tunaabeereramu awamu tusobola okusituka ne tukozesa wiikendi emu ne tufuna Uganda gye twagala teri Uganda n'abagambye BBC olwayo ku makya omukyala bwagenze n'agamba nti ensonga z'Sudan teri nsi z'ebweru gyayise international community zisobola kuzisalawo agise street ekigambo ekyo zikinkutteko nnyo abadde ng'abuulirira nze mu ensonga zammwe mugwalinda ab'ebweru bajje bakuyambe abaganda bagamba oluluma muno teruganda kwebaka gwe weka nolwera mu nnyindo tukisobola tusobola okukikola mu January muno tukikola buli lunaku lwe tulwa tufiirwa abantu bangi bafudde olw'obulagajjavu bwaffe oba olw'okuleka abasajja bano batole babagala Katonda bakuumye Baba Kyabazinga afunvuwe mbagaliza emirimu gya Katonda gyonna wewa neyanza nyo neyanzege omukulu Harold Kaija ono nga ye mumyuka wa Ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC tubadde naye olunaku lwaleero nga tutunuulira ku nsonga ez'enjawulo wano mu ggwanga ntuliddewo muganda wange Mwesigwa Samuel ali mu mirimu emitongole gya Baba TV nze ntwalowambega Roses Matop Junior mbadde ne muganda wange Shafik kamera so nga ate era wali mu control room tulinayo mukyala Bamita Lovi ate okutuusa olunaku olw'enkya ku programu ey'okumakya gangamuka musigale ku Baba TV lata Kyabazinga funvuwa ebyanda n'ebyanda